ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah. Alhamdulillah, wa bihi nasta'in, ala umuri dunya wa ad-din, thumma salatu wa salam, ala khayri khalqillah, Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'du, usi nafsi wa anfusakum bitaqwa Allahi azza wa jal. Kama amarana fil Qur'an al-Karim, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Mustafa Muhammad bin Abdullah, ittaqillaha haythuma kunt, وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أما بعد أملابي وسلم تي في نصوصو كل مساكن يشدام سو يشيمي دين بي يشيمي كسا تي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ببريدا أما تندى مجفو غسغلغ واشتي والله تبارك وتعالى أتووب صوبوزيني ناتووا تشانس نتودامو كبالانغا تسين كانو كباكو بيتوي جيليزا mudini yafe saba Allah tabaraka wa taala tuwemo burunji elakirize bye tukolanga birunji atusonywe byo wetuba tuchayamye insha Allah zako kusali nabii na Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam insongalwa chinze nawe woli au silamu Uganda watu ka nabii sallallahu alayhi wa sallam bakubayo wakabuyesigaliza yenga ye obana abuteka mbawara buboka osanga nze nawe tetwandi badde mbasilamu naye kulwechiti wache tusani de tumusalire era tumusabire Allah tabaraka wa taala amuseke mirembe nokusasira nemikisaje biiznihi tabaraka wa taala kujukiza anti nakuza hijja tunatira insha Allah tabaraka wa taala kubiranga tutambula sawa yonna chitokota sitsani kile so kukubiliza okutambula ne kuba haji and umra services Sheikh Abdullah Tawil otambule naye tewida likirira kubya ntambula ebyensula mikolo tujikozesa bulungi nnyo era nga n'abasomesa tubalina ddala abasomesa ddala abali kumulamu omutuufu abagenda okuyigiriza ekyo kyolina okuyiga abagenda okukozesa ekyo kyoteekeddwa okukola nga temuli mu nsobi insha Allah tabaraka wa taala so nkukubiriza tambula ne kuba hijja and umra abadde sana bakumalira nga tumba naye ebisale obudde buweddeyo sawa yonna visas zikomekerezebwa okubeera nga zigabibwa so tukeereko tugendeyo ku ofiisi wenna gye watambulidde obeere ng'ofuna visa yo insha Allah tabaraka wa taala ne umra packages ez'enjawulo umra ya August ya June ya July zonna weziri December zonna umra weyagalidde weziri insha Allah tabaraka wa taala so nkukubiriza obeere ng'otambula naffe era tuwesige tujja kubeera nga tukozesa emikolo egyo mu bukakafu bw'okubeera ng'ogikola mu butuufu tukubirako ku namba y'essimu nga eri ku WhatsApp 0703 80 11 03 0703 80 11 03 era n'ennyongera okujjukiza wenna omuzadde anoonya essomero eryakabi ly'osobola okubeera nga otendekeramu omwana w'okubeera ng'amanya eddiini weekwate ku Tawil Islamic Nursery and Primary School and Quran Memorization Center. Section zizo nawe ziliye ya nasare, ya primary, ngugaseko ne tahfidh. Aba tahfidhu, insha Allah, sawa yuna tugenda kubeda tusumulaba hafidhu, nga tuba sibula, insha Allah, tabaraka wa ta'ala. Nakuzo mwezi jia kubazi tutegezebwa, ilafi natu jia kubeda nga tuba ya yombunji, tubeda nga tusibulaba hufadhu, Allah, tabaraka wa ta'ala, ya wade chitabu chi. So nkukubiriza obelengo twesiga tukwasa omwana wo insha Allah tetugenda kubeera nga tuku disappointinga tugenda muteekamu ekyo kyenyini kyateekeddwa okubeera kyoyagala abeere sheikh ate nga alina n'emirimu emirala gyakwasaganya so ebyensula ebyendya tolina kubyeraliikirira kogasta n'ebyensoma byonna ko cultural activities tuziina ebyemizannyo webiri teweraliikirira omwana womulese mikono emituufu headmaster ku namba y'essimu Sheikh Nurdini osobola mufuna ku 0706 43 06 61
0706-43-06-61 ye namba ya headmaster osobola okubeera ng'omukubirako ne tufuna communication wakati waffe naawe. So kukubiriza obeere nga otwesiga era obeere nga otuwaagaliza ebirungi naffe insha allahu tabaraka wataala omwana wo tujja kubeera tumuteekamu ebirungi. Ku mulundi guli twalaba ku bulungi oba ku bitogoberera okubeera nga tugusaba allahu tabaraka wataala kaifiyatu duaa au kaifa nad'u llah. Twabiraba era nga insha allahu tabaraka wataala ku mulundi guno tugenda kuba twongerezaako awo wennyini. Tumanye nti edduwa min ajali libadat edduwa erimu ibada ezisinga okubeera nga nkulu era nga omuntu waba agyekutteko allahu tabaraka wataala amuyisizaako ebirungi bingi era nabeera nga amutaasizaako ebyo byonna allahu tabaraka wataala byeyamussaako nga obaoliawo byandibadde bigezo gyali. So ogyekwatako edduwa niwe obeera ng'osaba allahu tabaraka wataala nga teweesabisasabisa allahu tabaraka wataala naye akwanukula mu mbeera esinga okubeera ennungi. Edduwa erina fadail. Olwaleero tugenda kulaba ku fadlu duaa wa arkaanu wa adaabu. Tugenda kulaba ku ebikulu obukulu bw'edduwa emigaso gy'edduwa obulungi obuli mu kusaba edduwa. Si edduwa ey'amakumi ana oba naye wabula okusaba allahu tabaraka wataala okwa bulijjo okumusaba okwa bulijjo. So edduwa erina obulungi bungi era nga nabi sallallahu alayhi wa sallam yabutulaga ne allahu tabaraka wataala nabeera nga abutulaga mu Qur'an al-Karim era nga tusaanidde tubeere nga tugyekwatako. Tugenda kulaba ku mpaji z'edduwa empaji ezikola edduwa y'omwana adamu. Tulabe ne ku mpisa ki omwana adamu zasaanidde okubeera nga atambulirako mu kusaba allahu tabaraka wataala. Ekisookera ddala min fadaili dduwa mulimu adduwa ibada. Edduwa ibada maaso ga bakitiibwa allahu tabaraka wataala. Qala sallallahu alayhi wa sallam adduwa huwa alibada. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti edduwa sifa ya kutendeza ya kusinza. Edduwa sifa ya kusinza allahu tabaraka wataala. Kitegeeza omuntu waba asaba allahu tabaraka wataala mu kaseera ng'amusaba abeera mu ibada. Era tukimanye nti edduwa eringa wulaba essala, eringa wulaba okusoma Qur'an, eringa wulaba okusiiba ibada nga ibadati ezisigadde. Hatha min fadaili dduwa. Ekyo nakyo kiri mu bukulu bw'okubeera nga tusaba allahu tabaraka wataala mu bulungi bw'okusaba allahu tabaraka wataala. Hadithi eri mu kitabo kya Tirmidhi era yasahahiwa Albani. Albani yagisahaha. Ekyokubiri adduwa ta'atun lillahi wa imtithalan li amrihi. Edduwa omwana adamu waba agyekutteko ng'asaba allahu tabaraka wataala. Tumanye nti ta'a kabonero ka kugonda maaso ga bakitiibwa allahu tabaraka wataala. Kubanga allahu tabaraka wataala yatugamba mu kitabo kye ti waqala rabbukum ud'uuni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allahu tabaraka wataala yatulaga nti edduwa ibada naagitulaga mu aya eno nti waqala rabbukum ud'uuni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allahu tabaraka wataala yatugamba nti mubeerenga musaba katonda wammwe ajja kubeera nga abaanukula allahu tabaraka wataala. Natugamba nti innal ladhina yastakbiruna an ibadati, oyo yenna anayekuluntaliza mu kubeera nga ansaba mu kumu ibada yange allahu tabaraka wataala yamulaganisa okubeera nga amuyingiza omuliro. Nekitulaga nti edduwa nsonga nkulu nnyo gyetusaanidde okubeera nga twekwatako yaumiyan nga kya mu buli lunaku okubeera ng'osaba allahu tabaraka wataala akutaasa ebizibu bye ebyenjawulo akuwe byonna by'oyagala omwebaze byonna byakuwadde allahu tabaraka wataala ayanukula. Ndala adduwa akramu shay ala allahi tabaraka wataala. Tumanye nti edduwa kyekimu ku bintu ebiraga ekitiibwa kya allahu tabaraka wataala. Kubanga omwana adamu yeerekereza byonna bonna beyandisabye
nawera nga asaba Allahu tabaraka wa ta'ala kitegeezwa wadde Allahu tabaraka wa ta'ala ekitiibwa era Allah ekitiibwa kyo n'ekikye era byonna bikuuma wamu abantu kitegeera biizni tabaraka wa ta'ala atugambye nti akram shay'in ala Allah kya kitiibwa nnyo okusaba Allahu tabaraka wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti laisa shay'un akram ala Allah ta'ala min du'a min ad-du'a tewali iyo kintu kisinga kulaga kitiibwa muntu nti awadde Allahu tabaraka wa ta'ala ekitiibwa okujjako kumusaba olaba muntu munno omusaba naye engeri gy'omusabamu yiraga ekitiibwa kye kitegeeza nti omuntu gw'owa ekitiibwa ogenda kwetoowaza nnyo ate gw'otwalanga ekyokuzanyisa togenda kwetoowaza ogenda bya bulijjo naye ate Allahu tabaraka wa ta'ala tumanye nti tumusaba twetoowaziza kati kiraga nti kya kitiibwa nnyo masuga wa kitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala addu'a sabab lidaf'i ghadabillah addu'a nsonga mu nsonga ezikuziizaako obusungu bwa Allahu tabaraka wa ta'ala nekujjako obusungu bwa Allahu tabaraka wa ta'ala kubanga Allah buli kaseera tuba tumusaba kitegeeza wona musaba agenda kuwa emirembe mubyosaba mulimu emirembe Allahu tabaraka wa ta'ala agenda jikuwa kitegeeza tagenda kunyiigira kulwaki omusabye atenga yotwala byenti Allahu tabaraka wa ta'ala ayagala nnyo kubanga ensonga yatutonza tukimanyi nti kubena nga tusinza Allahu tabaraka wa ta'ala wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allahu tabaraka wa ta'ala tewali ensonga yonna yatutonza okujjako kubena nga tumutendereza kati edduwa elimu ibadati kati joko mokola ya ibada Allahu tabaraka wa ta'ala akujjako obusungu bwe kitegeeza kutadde muwabo bannanyini byengera era fenne dwero tujisoma buli sala ghayri almaghdubi alayhim wala dhalin kati Allahu tabaraka wa ta'ala akujja muwabo bataddeko obusungu bwe olwaki lwakubeera ng'omusaba kati so tufeyo nnyo kukubeera nga tusaba Allahu tabaraka wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kusongeno yatugamba nti man lam yas'al Allah yaghdhab alayhi au yaghdhab alayhi tuchimanye nti Allahu tabaraka wa ta'ala anyigira oyo omuntu atamusaba nabi sallallahu alayhi wa sallam wanachirambise bulungi nga tugamba nti omuntu yenna atasaba Allahu tabaraka wa ta'ala kitegeeza tumuyina mbwetaavu era olw'okuba nti tumuyina mbwetaavu Allahu tabaraka wa ta'ala agenda kussaako obusungu bwe waliyadhu billah saba Allah finnachi tutaase kati dua tushimanye nti ekutaasa okubeera mwabo Allahu tabaraka wa ta'ala beyasungu walira wa min fadail addu'a aidan tuinamu assalamat min al-ajiz assalamata min al-ajiz edua ekuwa emirembe era neekulemesa neekujja mukulemererwa al-ajizi okulemererwa kati tusabe Allahu tabaraka wa ta'ala aleme tuteeka mwabo abalemererwa mu business mu kusoma mu byonna mu ibadat Allahu tabaraka wa ta'ala musabe ngokaka santi agenda kujja mwabo abalemesebwa kwanga nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba anti a'jazu an-nas man 'ajaza 'an ad-du'a wa abkhalu an-nas man bakhila as-salam tuchimanye nti nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba anti mu bantu abasinga okubeera nga balemwa nga bagayavu era nga balemwa man 'ajaza 'ala ad-du'a omuntu yenna alemererwa okusaba Allahu tabaraka wa ta'ala aba mulemwa nnyo nga yalemwa atugambye nabi sallallahu alayhi wa sallam a'jazu an-nas omuntu asinga okuba nti yalemwa mu bantu bonna Allahu tabaraka wa ta'ala beyatonda yo yalemeddwa okubeera nga asaba Allahu tabaraka wa ta'ala so tubeeremu abo abasaba Allahu tabaraka wa ta'ala atujjemu abo abalemwa natugamba nti abkhalu an-nas man bakhila as-salam bisalam ate omuntu asinga obukodo mu bantu yo yakodowalira salam yasinga obukodo asinga okulemwa yoyo atasobola kusaba Allahu tabaraka wa ta'ala alemeddwa okusaba Allahu tabaraka wa ta'ala ate asinga obukodo yo yakodowalira salam
Idhan tubelenga tusasanya salamu wakati waffe. Kubanga salamu nayo sifatu dua. Obeere osabira muganda we mirembe n'okusaasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne mikisa gya Allah tabaraka wa taala. Obeere omusabira naye nakuddiza edduwa eyo kati kitegeeza tuwangalira mu dua okubeera nga tusaba Allah tabaraka wa taala. N'osabira munno naye nakusabira. No kati tusasanye salamu wakati waffe Allah tabaraka wa taala ajja kubeera nga atwanukula era yatuwa emirembe egyo. Ensonga endala enkulu ebirungi mu dua mulimu addua sababu li raf'i albala. Addua nsonga mu nsonga ezijjawo bala. Albala ebizibu ebyenjawulo. Ebizibu ebyenjawulo ndowooza mu Luganda kye bayite balaji naye nga mu lulimi Oluwalabu bakiyita albala. Kiyina kirimu engeri bbiri, albala ey'okukyawa ne mubaamu bala ey'ebizibu. Kati tuli ku bala ey'ebizibu. Allahu tabaraka wa taala omwana adamu gy'akoma okubeera ng'amusaba agenda mumuteekako emirembe. Buli wana akuteekako emirembe kitegeeza ebizibu eby'enjawulo agenda kubeera ng'abikujjiramu mu bulamu bwo era abiteeke wala nnyo naawe. Abantu bonna batagasa abakuleetera ebizibu eby'enjawulo Allahu tabaraka wa taala agenda basembezaayo abateeke wala nnyo naawe. Kati tubeere nga tuyitiriza nnyo okubeera nga tumusaba. Ezo ze fadhaidu ezedduwa obukulu bw'okubeera nga tusaba Allahu tabaraka wa taala. Kati adda'i fi ma'iyatillah. Qala sallallahu alayhi wa sallam yaqulu Allahu azza wa jal ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani. Allahu tabaraka wa taala tumanye nti aliwamu n'ebirowoozo byaffe era ali mu birowoozo byaffe. Kitegeeza Allah waba ali mu birowoozo byaffe ye yagenda okulowooleza. Allahu tabaraka wa taala tayinza tula mu birowoozo byo ate n'olowooza bikyamu n'olowooza genda mu mazambi. Kati omuntu asaba Allahu tabaraka wa taala, Allahu tabaraka wa taala abeera mu birowoozo bye. Allahu tabaraka wa taala kitegeeza waba ali mu birowoozo byo yakakwakulizo kokwagala weekali. Tayinza kubeera mu birowoozo byo nga takwagala, obeera mu mikwano gye era ng'akwagala. Kati tumanye nti Allahu tabaraka wa taala twagala. Era omuntu yenna Allahu tabaraka wa taala gwammye chance okubeera ng'amusaba tumanye nti si nti aba tamwagala naye wabula asaanidde yeekyekinge enkolagana ye wakati we ne Allah we. Ezo ze fadhailu dua. Kati tuyina kye tuyita arkanu dua almustajab. Arkanu dua almustajab empagi zedduwa eyanukulwa maaso ga wakitiibwa Allahu tabaraka wa taala. Empagi ezikola edduwa eyanukulwa maaso ga wakitiibwa Allahu tabaraka wa taala. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da'watu dhinun idha da'a wa huwa fi batni alhut. Idh da'a wa huwa fi batni alhut. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti da'watu dhinun. Dhinun wano ye Yunus alayhi salatu wassalam ya dhinun. Kubanga nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam tukimanyi bulungi nti Allahu tabaraka wa taala yamutu mambantu be naye olw'okuba bayitiriza okubeera nga bajeemu n'asalawo babi abeere nga abaddukamu. Ekyamuviirako obuzibu ne bakuba akalulu paka wekagwa ku ye emirundi egyaliwo, then n'asuulibwa mu nnyanja ekyennyanja ne kimumira. Story yonna tugimanyi naye kyenjagaddemu nti da'wati dhinun edduwa dhinun nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam gye yeekwatako idh da'a wa huwa fi batni alhut. Edduwa gye yasomanga gye yasabanga Allahu tabaraka wa taala ng'ali mu lubuto lw'ekyennyanja ekinene wagoga. Yagambanga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fa innahu lam yad' biha rajulun muslim fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam namaliza hadithi nga tugamba nti edduweyo omwana adamu tayinza giteeka mu dduwaze ng'asaba Allahu tabaraka wa taala okujjako nga Allahu tabaraka wa taala amwanukula. Kati edduweyo neetukolera empagi
z'okugoberera empagi z'edduwa empagi z'edduwa mwemuli esookera ddala arukunu lawal attawhid rukunu esooka mulimu attawhid okwawula Allah tabaraka wa ta'ala kubanga yatugamba Allah tabaraka wa ta'ala nti tuyina empagi ezikola obusiraamu naye empagi esookera ddala mu busiraamu ne mbukkiriza yempagi y'okwawula Allah tabaraka wa ta'ala omwana adamu tayinza kuba musiraamu nga tayawudde Allah tabaraka wa ta'ala yatugamba Allah tabaraka wa ta'ala nti qul ekyo kiragiro huwa Allahu ahad ye Allah omu ali omu ati kitegeeza nti attawhidi tuyina okubeera nga tugoberera tawhidi mu kusaba Allah tabaraka wa ta'ala omuntu atalina tawhidi tasobola kubeera nga asaba Allah tabaraka wa ta'ala kubanga gwasaba abatamukkiriza ate asaba ni gwatakkiriza era muweeki kati arukunu lawal attawhidi kulwaki edduwa eno gye tuzimbirako okubeera nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti yezimbirwako empagi ezo kubanga empagi esooka attawhid mulimu la ilaha illa anta anta eno egenda ku Allah tabaraka wa ta'ala dhamirun egenda ku Allah tabaraka wa ta'ala kati la ilaha illa anta tewali mutonzi yenna tewali katonda okujjako gwe Allah tabaraka wa ta'ala tugambye nti anta dhamiru yaudu ila Allah eno anta dhamiru egenda eri Allah tabaraka wa ta'ala kati so yempagi esookera ddala la ilaha illa anta oba omaze okugaana byonna ebisinzibwa bitali Allah tabaraka wa ta'ala empagi eyokubiri mu mpagi tugamba nti arukunu thani tanzihillah okwawu okujja Allah tabaraka wa ta'ala n'omwawula yayawukana Allah tabaraka wa ta'ala subhanaka kye kigambo ekyo subhanaka kubanga wetugamba nti subhanallah yayawukana Allah tabaraka wa ta'ala kituufu Allah tabaraka wa ta'ala yayawukana kubanga tewaliyo kimwefaananiza yadde n'ekyo mu nsi muno ne muggulu Allah tabaraka wa ta'ala yayawukana ku bitonde bye byonna byonna n'ebyo byonna byoyinza okulowoozaako yabyawukanako subhanaka yempagi eyokubiri kwe tuzimbira empagi eyokubiri gye tugambye nti tanzihillah okubeera nga oyawula Allah n'omwawula eyokusatu al i'tiraf bidhambi okumanya zambi nga nabiyullahi yunus we yakola nti yasooka n'ayawula Allah tabaraka wa ta'ala n'agoberera empagi eya tawhidi n'amaliriza n'amwawula Allah tabaraka wa ta'ala ku bitonde bye n'amaliriza nga kkiriza ti inni kuntu min adh-dhalimin mazima nze mbadde mu balyaza amaanya kati kitegeeza nti yenna omwana adamu anaasaba Allah tabaraka wa ta'ala empagi ezo ssatu zirina okubaamu mu dduwayo ekisookera ddala olina okubeera ne tawhidi attawhidi huwa ifradullah bil ibada okuwawula Allah tabaraka wa ta'ala mu ibada mukumusinza kati togenda kukwata kusinza Allah tabaraka wa ta'ala maadhalika ngoyina ebirala byosinza kitegeeza Allah tonnamwawula era edduwayo teyanukulwa maaso gabakiribwa Allah tabaraka wa ta'ala kati empagi zino zetulina okubeera nga tugoberera ssatu attawhidi tanzihillah al-i'tirafu bidhambi omwana adamu alina okubeera nga yawula Allah tabaraka wa ta'ala ekyokusatu omwana adamu ateekeddwa okubeera nga ezambi lyeyakoze oba ekyo kyayagala n'akitegeeza Allah tabaraka wa ta'ala n'asooka amutegeeza then n'amusaba ti Allah wange nkoze kino nkusaba onsonyiwe eyo ye kaifiya فإذا عزمت في الدعاء فابدأ بالتوحيد والثناء عليه وتنزيه والاعتراف بالذنب ثم اشرع في دعائك
era wano yakitubula zenti woba omaliridde okubeera ngaosaba Allahu tabaraka wa taala nga yaqini yo yakusaba Allahu tabaraka wa taala beera nga otandika ne tawhidi obeere nga okakasa nti tewali kisinzibwa okujjako Allahu tabaraka wa taala then ozeeko okumwawula ku bitonde bye byonna nti yeyawuka naye waataakuwe tewali kitonde kigenda kukuwa Allahu tabaraka wa taala omwawule ku nsonga eyo ekyokusatu omutegeeza ensonga yo nti nkoze kino nsaba onsonyiwe inkeesi oba nga kwenenya wekuba nga si kwenenya al-i'tirafu era weeri olina okubeera ng'oteekawo ekyo ky'oyagala nti ya Allah siina mmotoka nkusaba ompe mmotoka kati eyo ye kaifiya indana adabu dua tuyina adabu dua empisa z'okusaba Allahu tabaraka wa taala empisa zetugoberera mu kusaba Allahu tabaraka wa taala esookera ddala al-ikhlasu lillahi taala al-ikhlasu lillahi taala kaakati wano tuteekawo niya omuntu abeera avuva muvi mu bbanga n'asaba Allahu tabaraka wa taala nga talina niya nga talina kwasinzidde kubeera ng'asaba Allahu tabaraka wa taala naye buli woobeera ne niya Allahu tabaraka wa taala ogenda mumwewa wenna otegeera ani agenda okubeera ng'akuwa kubanga innamal a'malu binniyat emirimu gyonna Allahu tabaraka wa taala giba kusinziira ku nniya y'omuntu oyinza okuba osaba Allahu tabaraka wa taala naye nga tekikulina mu nniya yakumusaba ati otekeddwa okubeera ng'olina enniya era nga okola omulimu ogwo ikhlasan lillah ng'osaba Allahu tabaraka wa taala ikhlasan ng'omusaba nga oyina obumalirivu ikhlasu nga togenderera mu bintu birala kariya wa sum'a okugeza kabandabe kabampane kabampulire nti nsaba kabandabe nti nze nsaba nnyo Allah kabampane ko nti omwana adamu oyo asaba Allah kati olina okukola ekintu ekyo nga ikhlasan ng'okikola kulwa Allahu tabaraka wa taala mu kumusaba ekyokubiri ayabda bihamdillahi wathana alaihi thumma bisalatu wassalamu ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam wayakhtim bidhalik atugambye nti okubeera nga omwana adamu asaba Allahu tabaraka wa taala kyamumpisa okutandika n'okubeera nga amwebaza wathanau alaihi n'okumusuuta wassalatu ala nabiyi n'okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam wayakhtim bidhalik era n'amaliriza n'ekyo osobola okumaliriza era n'okumwebaza n'okumusuuta n'okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam oba osobola okumaliriza n'okusaalira nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam byetwala ku mulundi guli okutandika engeri y'okutandikamu edduwa kusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam n'okusuuta Allahu tabaraka wa taala n'okumwebaza kubanga bingi byatukolera kati gwe omuntu wotamwebaza muntu munno ye oluddako takuwa naye Allahu tabaraka wa taala bingi byatukolera nga tetumwebaza namwebaza kati tusaanidde okubanga tumwebaza kibeere mu nkola yaffe okubanga tumwebaza min adab adduaa kyamumpisa zitugoberera mu kusaba Allahu tabaraka wa taala ekyokusatu aljazmu fi dduaa walyaqinu bilijaba okumalirira mu dduwa era n'obeera ne yaqini y'okubeera nti Allahu tabaraka wa taala agenda kukwanukula so si mwanadamu kuva eri n'asaba n'agamba Allahu tabaraka wa taala woba oyagadde mpa inshita faatini ekyo nakyo twakiraba nti omwanadamu tateekeddwa kukyogera wabula asaba Allahu tabaraka wa taala ng'okakasiza ddala nti agenda kubeera ng'akuwa al-ilhahu fi dduaa wadamu listinjal okubeera n'obwowembeefu neweewembeeka maaso ga Allahu tabaraka wa taala noweewala okupakuukirira aye Allah nkusaba ompe motoka aye Allah nkusaba ompe nga byonna byogera la kupakuka edduwa twalaba nti tikiraru dduaa okuddiŋŋana edduwa kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinga agisaba emirundi esatu esatu mpola ayi Allah nkusaba ompe obulamu obulungi ayi Allah nkusaba ompe obulamu obulungi
ayi Allah nkusaba mpa obulamu obulungi, obulamu obweyagaza, obulamu obweya bwatyo kaifiya bwetyo. Naye mwanadamu n'asaba nga asaba kuvaawo kwegamba nga jazmu eri agimenyeewo. Kati okwewala okupakuukirira mu dduwa kya mu mpisa z'edduwa. Huzuru lqalbi fi dduwa, omutima gw'okuba nga weeguli mu dduwa. Wenjogera ku mutima ntegeeza n'ebirowoozo. Tebirowoozo byonna n'obisa ku dduwa yo gy'osaba Allahu tabaraka wa ta'ala. Omutima gwo okubeera ku ebyo by'osaba Allahu tabaraka wa ta'ala. N'otawajjaha maaso ga wakitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala, ebirowoozo byo n'obiteeka ku ebyo by'osaba era n'okakasa nti Allah agenda kubeera ng'akwanukula. Kubanga toyinza kakasa nti Allah agenda kukwanukula ng'omutima n'ebirowoozo tebiriiwo. Ekyo toyinawo okiŋŋamba nti ogenda kikakasa. Ekirala, khafdhu sawti bidduaa'i baina almukhafata waljahr, okubeera nga eddowoozi lyo liri wakatikati kya mu mpisa okusaba Allahu tabaraka wa ta'ala, ng'eddoboozi lyo towoggana ate nga tokubakaama wabula nga liri awo wakatikati inkesi woba nga oli wekka. Naye woba nga otya nti abanadamu oyinza okubeera nga ofunyemu okutya, osobola okusaba mukaama Allahu tabaraka wa ta'ala akuwulira. Yakutugamba nti waidha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, Allah ali kumpi nnyo naawe era bakuwulira. Adamu takallufi, takallufi sajia fi dua, ne atadharru wal khushu wal raghabatu wal rahaba, omwanadamu ayina okubeera nga ayagaza nga awalaga nti ayagala era nga akiinamu desire kyasaba Allahu tabaraka wa ta'ala, ne khushu'u ayina okubeerawo ng'atya Allahu tabaraka wa ta'ala. Tumukimanyi nti mu bimu ku bituukiriza essala y'omuntu al khushu'u, omuntu ayina okubeera ne khushu'u mu sala, omutebenkevu ng'era amanyi nti asalira Allahu tabaraka wa ta'ala wakati mu kumutya. Kati ne kino bwekiti wekiri nti omwanadamu ayina okubeera ne khushu'u mu dduwa ye. Istiqbalu alqibla, twakiraba luli nti omwanadamu ateekeddwa okubeera nga atunula mu qibla n'asaba Allahu tabaraka wa ta'ala byaba ayagadde. Rafu lyadaini fi dduwa, nakyo twakiraba okubeera nga omwanadamu awanika emikono mu kusaba Allahu tabaraka wa ta'ala. Kubanga nabi sallallahu alaihi wasallam bwe tukoppa yewe yabanga asaba Allahu tabaraka wa ta'ala yawanikanga emikono gye n'atunula mu qibla n'afuna wudhu era yatulondera n'obudde Allahu tabaraka wa ta'ala bwe tugenda bwejjukanya leero insha Allah. Ekirala nti adamu l'i'tida fi dduwa, kwewala okubuusabuusa mu dduwa. Ayatawassala ila Allahi bi asma'ihi lhusna wa sifatihi lula au bi amalin salih qama bihi dda'i nafsahu, omwanadamu waba asaba Allahu tabaraka wa ta'ala ayatawassala attawassulu ila Allah, ayina okubaako ekintu kyeyeesembesa nakyo mu maaso ga wakitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Natugamba nti bi asma'ihi lhusna, mumanyage n'ogasabisa Allahu tabaraka wa ta'ala n'osaba nago Allahu tabaraka wa ta'ala au bi amalin salih qama bihi dda'i nafsahu, oba omulimu gwonna nga mulungi ng'osinziirako okusaba Allahu tabaraka wa ta'ala. Ayi Allah nsadde sunna eno okubeera nga nkwebaza nkusaba onnyongere. Ayi Allah nsaze ensolo eno okuba nga nkwebaza kusaba ompe ssente. Allah nkusabye nkoze kino nzuukusa ekiro nenerekereza bulanketi yange n'obuliri nsaba Allahu tabaraka wa ta'ala ompe kino na kino. Oba n'osabisa amannya ga wakitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala, walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Allahu tabaraka wa ta'ala yatuterawo amannya ge amalungi tubeere nga tumusaba nago. Yatugamba nti qul ud'u llaha au ud'u rrahman, saba
ngosabi sari ya Allah tabaraka wa ta'ala Allah au Rahman oba Rahman kubanga gemanya Allah tabaraka wa ta'ala gasingo kubiranga ayagala kitegeza tyo kumusabanga tukoyesa manyage chana chocha mumpisa no kumusabanga tukoyesa milimu ja femirunji tosaba Allah tabaraka wa ta'ala ngo ko sama zambigo tia Allah nkola chino nkusaba mbere ngo mpa wabula musabenga wesembesa emirimu emirungi era omulimu ekintu kyokulanga kibi kimutegeeze nti ya Allah nkoze kino na kino nkusaba onsonyiwe ekibi tukireeta mu kutusonyiwa wabula tetukisabisa bilala so tuberenga twegendeza mu dduwa zaffe tugenda kwejukanyako ku awqat mawania sokena mawania ijabatu dduwa ebile mese dduwa yomwana damu okubelange yanukulwa masuga bashitibwa Allah tabaraka wa ta'ala etsokera dala aklul haram okulya haram okulya haram chanja muhadithi ya Abi Huraira atugama nti mwana damu yalinga ashatha akhbara yamuddu yadaihi ila samaa ya rab ya rab wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa malbasu haram wa ghudhiya bil haram hadithi hiyo ya Abi Huraira nabi sallallahu alaihi wasallam yali ayumiza sahaba anti yali abasigira ekifaananyi kya haram nti omwana damu dduwa ye teyanukulwa nga alya haram yabagamba nti omwana damu yali atambula nga ali mu lugendo fi safar natuuka ekiseera nti yamuddu yadaihi ila samaa na nga ashatha akhbara nga inagubye akoye yenanga tekyategerekeka na inawanike mikono gye maaso ga bakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala nagamba nti ya rab ya rab oyo Allah tabaraka wa ta'ala abirenga amusaasira naate nti kyenjagaddemu nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram nti nebye okulyabye byali bya haram byo nabi yali alya byanywanga haram byayamba debye nyini haram byonyini byakulirako haram namala nabuza fa anna yustajab la mumusubira muti Allah tabaraka wa ta'ala okwanu kulwa omuntu afana nabo watu kati aklul haram twengereze nnyo haramu gwetukola era gwetulya adamul jazmu fi ddua wa ta'liqi ddua ala almashi'ati kan yaqulu allahumma ighfir li in shi'ta okubera ngo mwana adam taina ku determination ku duwai tamanyiti takiza nti Allah so agenda mwanu kula taina mu yaqini yenga ye wabula nga omuntu wana agamba nti allahumma ighfir li in shi'ta ay Allah nkusaba onsonyi wewe oyagadde ekyo kitegeeza teweetaagana kusonyiwa waba yagadde akusonyiwe waba tayagadde olwedde oli bulungi kati ekyo nakyo kiremeseddwa y'omwanadamu okubeera ng'eyanukulwa adduwa biithmin aw dhulmin aw qati'ati rrahim edduwa ng'osaba kubeera ng'okola ezzambi ayi Allah nkusaba ompe sente ngende mu kilaabu eyo edduwa teyanukulwa ayi Allah aw dhulmin ng'osaba Allah tabaraka wa ta'ala okole obulyazamanya ayi Allah nkusaba ompe amaanyi ndyazamanye gundi ne gundi ompe obukulembeze ndyazamanye gundi ne gundi kati edduwa nayo tekkirizibwa aw qati'ati rrahim oba okutula eŋŋanda edduwa nga ogenda kutula eŋŋanda Allah tabaraka wa ta'ala nayo tajanukula tarku al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar okuva kukulagira ebirungi n'okuziyiza ebibi n'okuziyiza empisa embi nakyo kiremesa edduwa y'omwanadamu okwanukula okwanukulwa kulwaki avudde ku kulagira ebirungi kitegeeza wana batalagidde ebirungi agenda kukubiriza abantu okukola empisa embi Allah tabaraka wa ta'ala edduwa y'omwanadamu oyo tajanukula al-ya'su au qillatu al-yaqin min ijabati ad-du'a echo tushidabye mujazm okubera ngo mwana adam aina yaqini ntono nnyo mukubera anti Allah agenda kumwanukula nga taka kasanti Allah agenda kumwanukula amazed duaye na funa mwesi na Allah nampa echo tuche wale nnyo mduwaza fe Allah tagenda kuwanukula nga echo china adamu huduru al-qalbi inda ad-du'a okubanga ebirozo no mtima tebiri ko kubebe byasaba nga omumwa gubisaba naye nga ebirowoozo biri walala nnyo nakyo kiremeseddwa y'omwanadamu okubeera ng'eyanukulwa al isti'jal fi ddua wa talabu al ijaba
okubeera nga oya opakuukirira mu dduwa, oyanguyiriza edduwa, oyagala edduwa bintu bya mangu mangu, n'okubeera nga Allah nyanukula, Allah nyanukula. Kati kwegamba pressure eyo ng'ogiteeka, ng'ogiteekawo Allah tabaraka wa ta'ala naye takwanukula. Kulwaki? Opakuka. Nagamba nti Allah tabaraka wa ta'ala mu asa ze zalina eri omwanadamu abeera musabye talina munno, wabula either now or later all this is better for you. The answer is Allah tabaraka wa ta'ala. Al-i'tida fi ad-du'a ka'an yad'u bi shay'in mustahilun aw at-ta'alli wal imla' 'ala Allah aw raf'u sawti was-sirahu fi ad-du'a. Ukubira nga mwana adam mudwai tugabe mumpisa za du'a mulimu al-i'tida' mwana adam ukubira nga simu ewembe fu mudwai nga ngo mtu wana asaba Allah tabaraka wa ta'ala nga awogana nga awoganira waguru Allah koigamba nga ebigambo byakozesa si byavunanyizibwa nga talaga buvunanyizibwa mu duwai. Ayashtamilu du'a ala shay'in min at-tawassilati ash-shirkiyya wal bid'iyya. Omwana adamu okubeera nga tawassulu gyataddewo enkolo ebimusembeza mu maaso gabakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala byataddewo nga bigwa mu shiriki ne mu bid'ati, nga kwegamba emirimu gye yeesembesezza mu kusaba Allah tabaraka wa ta'ala si gya sharia, wabula nga gigwa mu shiriki ne bid'ati. Ebyo bye biremesa obuwazi bw'abanadamu okubeera nga zaanukulwa. Ekisookera ddala aklul haram, twewale nnyo okulya haram bwe tuba twagala nnyo Allah tabaraka wa ta'ala atwanukule. Tugenda kula highlights ku budde Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatusomesaako mukubeera nga Allah awanukuliramu edduwa. Awqatu ijabatu du'a tuinamu waqtu sahur, okubeera obudde waddaako ne inda al-iftari saim, mu budde bw'okusiibuluka Allah tabaraka wa ta'ala yanukuliraw edduwa. Baina al-adhan wal-iqama, wakati wa adhani ne iqama ne inda al-adhan, nacho twakiraba nacho kya mushari'a. Inda al-adhan mu'adhan, inda jilsati al-khatib baina al-khutbatayn ila an yuslima min as-salah. Khatib watulira wakati mu khutba ne mu khutba mwenyini twalaba nti kiri mustahabu nokubeera nga omuntu asabirawo edduwa kasitata kyankalanya khutba ya banne. So pake eswala olweggwa. Obudde obulala inda nuzulu lghaith au lmatar, ngaenkuba etonnya nawo Allah tabaraka wa ta'ala ayanukulirawo edduwa. Fi thuluthu lakhir min allail, mu kitundutundu kyekiri ekisembayo saawa mwenda kudda waggulu ila tulu alfajir. Fi sujud, musujudu namu Allah tabaraka wa ta'ala ayanukulirawo. Fi adibaru salawati lmafruda, kunkomekirero yeswala ezeteeka, kunkomekirero yeswala ezeteeka Allah tabaraka wa ta'ala nawa yanukulirawo edduwa y'omwanadamu. Si baada sala, wawula kunkomekirero nga omuntu tannatoola salaamu Allah tabaraka wa ta'ala n'omusaba nawa yanukulirawo. Fi salatu umuman, musala zunna obaza sunna obaza farada zunna tayawudde. Fi waqatu al-ittirar ne fi safaru ne fi al-marad, mu safar mu safari ne fi al-marad mu bulwadde, ngo mwana adamu mulwadde Allah tabaraka wa ta'ala duwazo mwana adamu oyo azanukula biidhnihi tabaraka wa ta'ala. So ebyo bye birungi byokusaba Allah tabaraka wa ta'ala bye tulabye bye twatandikiddeko n'empisa n'empagi n'ebiremesa edduwa z'omwana adamu okwanukulwa ne obudde bw'edduwa, obudde omwana adamu bw'asaanidde okusabiramu Allah tabaraka wa ta'ala. So tubeerenga tubigoberera tusabe Allah tabaraka wa ta'ala atusaasire era tumusabe twewale nnyo okubeera mbaddu, kubanga tulabye nti omwana adamu asinga okubanga yalemwa nga yalemererwa yoyo alimu kusaba Allah tabaraka wa ta'ala. A'jazu nnas man ajaza ala dua. So twewala okubeera nga tubeeramu abo abaalemwa
Allahu tabaraka wa ta'ala ajatu sasida maliza nga nkujukiza kuba haji wal umra nti tutwala abantu e Makka ne Madina okola umra ne haji ati swabo kwetu birengo tuwe kwatako inshallah tabaraka wa ta'ala Allah atusasire tubirenga tukutamza bulungi bisale bisoboka era byensula byonna tubikolerako ddala n'entambula yo tujikolerako ddala ebyokulya nabyo tubiwe bityo wamu n'emikolo gyennyini tukusomesa era tubaone daruso buli sande ku Masjid Taube ekyengera ebaawo buli sande so tubasaba mubirenga mtu weyungako abo bonna abagala okugenda mu umra ez'enjawulo mu myezi gyonna n'abo abagala programu ya hijja nayo weri mainire kati tuli ku programu ya hijja y'omwaka ogujja 2025 insha allahu tabaraka wa ta'ala eyaguno abakereye tubirenga tujjayo visa zikubanga zo alhamdulillah kati zawedde so tubirenga buli omwa abeera ne visa ye obudde butuukiranga tetukyali tetutagala nga buli kimu kiri set tubirenga tweyongerayo insha allahu tabaraka wa ta'ala namba yesimu quba hajj wal umra 0703 80 11 03 0703 80 11 03 ene tawil Islamic Primary School and Quran Memorization Center echengera mugongo tukutegeza anti tuwo mwanawo obirengo otwesiga tumkwase kitabo cha Quran kitabo cha Allah tabaraka wa taala Quran era tubirenga tumusomesa dini wa muno oluzungu insha Allah tabaraka wa taala P7 zombi weziri era vawo nga zitudde ne Quran nga portion yesinga okuba enene nga jina oba osobola omuletanga wa Quran yokka era naye tumukwatako ebyemizannyo ebyenja n'ebyensula ebyentambula ku baana abadde ebisale ebisoboka insha Allah tabaraka wa taala bakubiriza tubirenga tuleta abaana ku tawil Islamic Nursery and Primary School and Quran Memorization Center Sheikh Nurdin Headmaster mfune ku namba yesimu 0706 43 06 61 0706 43 06 61 ntumira ko baganda bange mwena mwebale kubelanga musoma Allah tabaraka wa taala batero wangu misomo jamwe Abdurrahim Abdurrazak Abdulshakur Abdushahidi Abdulhaqa Abdulhayy Abdulhalim Abdulhadi mwena Abdullatif Allah tabaraka wa taala basasire Abdul'adil Allah tabaraka wa taala basasire abatere mu bwangu abawala mwena abatere mu bwangu mbuye mukola musome bulungi insha Allah tabaraka wa taala mubera abantu balamu kumusi family ya Bali Geya family nentu tuma family namwe nyongero batumirako Allah tabaraka wa taala tuteke mwaba bayunge nganda we family ubayi family namwe Allah tabaraka wa taala ayungire okubiranga tugatta tumsaba tusasire ateke mbadu basingo kwagala Sheikh Sulaiman Mbolwa Sheikh Abdullah Sheikh Kazibwe Sheikh Isa Kakembo mwena bagala nyo lillahi tabaraka wa taala Sheikh Tawil bagala nyo lillahi tabaraka wa taala Allah bankumire era abampere bisingo kubiranga birungi mwena ubayi famire bagala nyo wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wasallim tasliman kathira والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله